n'ebirala ebikolebwa mu kibira tetugenda kubiddamu kubanga tuze tubikulaga. Katugende butereevu ku buwangwa, ennono n'obulombolombo ebikoleddwa mu kutereka mu biruziiko w'okutaano abadde Gabunga owa 37 omutaka w'ekika ky'Emmamba Namakaka. Busirike sigambye basirika, ngambye busirike ye nnyumba mwe batereka Gabunga. Kino kiva ku kikolwa ekyokusirika ekikolebwa mu kutereka Gabunga, saako n'ekyokuba nti omuntu bw'ava mu bulamu bw'ensi abeera takyeyinza. Gabunga bw'abula afuuka Sseggabunga kubanga omulamu abeera Gabunga. Emikolo gyonna egikolebwa gikulemberwa omubala oguyitibwa tagobeka. Engoma ekubwa ku mubala guno bagikola mu ddiba eriyitibwa bujjojijjoji. Eddiba lino libeeramu amabala abiri omuli ebbala eryeru n'erimyufu, era akuba engoma eno ava mu Sigala Ssebawutu ensaamu mu Mawokota. Nga bwe mumanyi nti Gabunga wadde ng'abadde avudde mu bulamu bw'ensi eno era asigala akyali Gabunga okutuuka ng'amaze okuterekebwa ate n'okusumika Gabunga abbolokuse. Kale omubala gwatagobeka gukubibwa era Kaberenge mwamulabye avunaanyizibwa ku mubala ogwo. Waliwo emikolo gy'atokisize egikolebwa mu Matumbi Budde omuli omukolo ogw'okubika akabugo ogukulemberwa omutaka Mukonde e Bussi n'omutaka Luyege Buyege, nga kino bakikola mu Matumbi Budde. Omukolo ogw'okulasa kubeera kufumita nte, eno ebeera ya bbala limyufu era ebeera nnume etannaba kuweeka. Omukolo ogw'okutereka gwe guddako. Jjukira ennyumba gye nakugambyeko waggulu eya Busirike mwe batereka Basseggabunga, ndowooza nabo okyabajjukira. Oluvannyuma lw'okutereka abajjwa n'empingu baleeta Gabunga omubbulukuse okuva gy'abadde akuumiddwa. Ono bamuleeta wakati mu bwerinde era singa weesisigiriza wattu bakutomera. Omubbulukuse bamukwasa omutaka Mulondo, omutaka Mulondo amukwasa omutaka Kawolobe. Omutaka Mulondo yakulira emituba egya Kasolya mu kika ky'Emmamba, ng'emituba gino giri 23 omuli omutuba gwa Mulondo, Mmese, omutuba gwa Mukonde, Mukandula, Luyege, Mukuye, omutuba gwa Ssamba n'emirala. Omutaka Kawolobe yakola omukolo gw'okusumika Gabunga ng'ali wamu n'omutaka Kinsambwe. Gabunga bamusumika n'ebifundikwa bibiri omuli ekifundikwa ky'obusika bwa kitaawe n'ekifundikwa eky'obwa Gabunga. Eddiba ly'engo nalyo balimussaako. Lino limujjukiza okussa ekitiibwa mu Namulondo n'obutatirira Ssaabasajja Kabaka. Bamukwasa engabo abeere omutabaazi, effumu, ebbombo, ebikomo, enkasi n'ebintu ebirala. Bino byonna ebimuweebwa bibeera biraga buyinza, obukulembeze, obukuumi n'ebirala. Kyokka yadde nga bino byonna bibeerawo, gwe babikozeeko abeera tannafuuka Gabunga ajjudde. Ono atwalibwa ku mbuga Sirya Mawolu. Eno njayanirizibwa ow'olunyiriri lwa kulya nnyingi. Oluvannyuma nja kutuuza mu ntebe eri ey'obulamuzi mw'onoosinziira okulamula abaana, abazzukulu, ab'amasiga awamu n'abo ab'emituba mu kika ky'Emmamba. Embuga eno Gabunga omubbulukuse agyetoolola emirundi 3 nga bwe bamulaga ensozi ziri mu mbuga eno. Leero nkukutteko okulaga olusozi luno Sirya Mawolu. Kulya nnyingi oluvannyuma atuuza Gabunga mu ntebe nga wano wasooka okutuula okuva lye yavudde gy'abadde aterekeddwa, era wano abeera afuuse Gabunga. Olusozi luno lwe lusibukako amaanyi n'ekitiibwa ky'obwa Gabunga n'ekitiibwa ky'abaana bonna abazzukulu b'Emmamba. Era olusozi luno lw'olabye jjajja akolerako omukolo ogw'okutuuzibwa ogw'okukwasibwa entebe, kubanga eri yonna yonna gye mulize mulaba jjajja talina waatudde. Emikolo egikolebwa mu mbuga eno mulimu okugabira abaana, abazzukulu n'abataka abalala, era emmere egabulwa gabeera amatoke ga mpogola. Oluvannyuma lw'emikolo gino addizibwayo okutwala enteekateeka endala mu maaso. Kati guno omukolo ogukoleddwa wano ku kifo kyaffe ekya Sirya Mawolu gwe mukolo gwokka ogw'amaanyi, era tuleka emikolo giri emirala gyonna gyonna ne gisooka gikolebwa nga nammwe mukimanyi ti omugenyi omukulu bw'aba amaze okwogera tetusuubira sipiiki yonna. Kati jjajja omukolo guno ogusembyeyo teri mukolo mulala gugenda kuddamu kumukolebwako. Eno y'entikko y'emikolo gyonna. Bishop James Bukomeko, omulabirizi w'obulabirizi bw'Emityana, asabye abantu okunnyikira mu bika byabwe. Twogerenga amannya gaffe tegakwasa nsonyi kubanga lyebikufuula waaki
ow'amaanyi. Mukama yebasibwe erinnya lyeryo lye likufuula ow'amaanyi. Oyinza okufiirwa ebintu